Kale nkwebaza okubeera naffe. Mawulire amalala, Pulezidenti Museveni asiimye kaweefube w'enzikiriza y'obumu olw'okutumbula emirembe n'obumu mu ggwanga. Obubaka buno abutisse Ssaabaminisita Robinah Nabbanja mu kujjukira ow'obusobozi Bisaka bye yakola e Kapyemi mu Kagadi. Emikolo egy'okujjukira Omukama Ruhanga obusobozi Bisaka, Pulezidenti Museveni akiikiddwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja nga gibadde ku kisaawe ky'e Kapyemi mu tawuni kansi y'e Muhororo mu disitulikiti y'e Kagadi. Pulezidenti agambye nti obusobozi Bisaka yakola kyamaanyi mu kutumbula obumu n'enkulaakulana mu ggwanga olw'okulwanyisa ebikula ebikyamu. The birthday of Omukama Ruhanga Owobusobozi Bisaka is an opportunity to celebrate his contribution to the promotion of unity and Habwokuba akamanyiira Ruhanga ng'okwahangire enyikiriza ey'obumu mu mwaka gw'ekinaana. Azeeyo Pulezidenti ne gavumenti ng'eyita minisitiri ebyenjigiriza okussa enzikiriza eno mu nsomero ya wansi, okubakkiriza okuzimba amasomero n'obuweereza obulala. Nitusaba enyikiriza y'obumu esomesebwe mu masomero akuba syllabus, curriculum, syllabus ekaba. Mukwanukula, Ssaabaminisita bakisiza nti wakwanjula bye basabye mu kabinenti. Egazeti ng'ekiro kya Kapyemi nka public holiday, ekyo nkitwaire tujja tuteeka omu kabineti tukibaze. Pulezidenti yalagira abakulu b'amasomero bonna mu masomero agayibwako gavumenti okwewala ebyokusasuza abaana fees, ekividdeko omuwendo gw'abantu okweyongera. I urge the local leaders and the general public to stop this practice in our schools. Jennifer Kyomuhendo babaza omubaka omukyalo w'e Kagadi asabye gavumenti okwongera okubadduukirira. Baitu nka Kabyemi kiyizire okuzooka ngu bakora ebikoro nk'ebi tibakufuna support kuruga mu gavumenti buraya kwenda kuteekaniza nk'okutuha ebiikaro ebindi. Bano pulezidenti abadde obukadde 30 mu nteekateeka z'omukulu, ate Ssaabaminisita nawayo obukadde 10. Thomas Tumwebaze yakusakidde eggulire ku lwa Bukedde TV.